This is 88.2 SANU FM. Today's best music. News you can use every hour, every day. Mkwaniriza nyo, omurunje yeko mire kuchinana monana, katonyeze biri, sanyo, FM, enda chikere miyoka, yeko ngose kusawe tano, hizi nchero na koro alero, umarase nyonjo, mzira nyonyi, intu sena maulire, hage sawe no, mururi mi Uganda. Parlamenti ya Uganda, isi ze bagole teka, heri kuata kumisango, hejiva mubikorwa, hevyo kunyumi akabozi, heri hava fumbo, heri tuwa sexual offense bill, heri mwaka bili kumina mwenda, ne kalambira, hinti hava fumbo, wababa kwe gata, watekedo kusoko kubawa kukanya wakati wabubo mbiriri. Wababa deba kubaganye bilo ozo kubaguli na kaongeza kaise, hababa kabaganye chomo kubafumbo kwe kuba, wuna wabaya gali desinga, hava kilizo kwe sanyusa mune mune monsonga zo kufumbo, era wasose kubawa kukubagana mpawa kunsonge, no, ngaba chala paga mantu wakili, omuchala kiliziwe ngao kwe kuba singa bako chazude kumuami, ingabali monsonga zino. Sentebu HB na hechitaba waka bachala mpala minti, cha Uganda Women Parliamentary Association, Pamela Kamugo, yategezeza, hentio kugeza singo omuchala chizula, hentio mwami weta yamba deka pira kagali mpitawa, asanya kiliziwe kwe kuba hera, echikola chino chikomao, obolo uvanyuma habaka bonaba kiliziganyiza bakanyiza chimunga anku yege, entebio kwe kuba bivire dala monsonga zino, kasta abafumbo babanga basose kukiriziganyanga tebanagenda mu kikolwa. Mungire msipika pala metrobeka litu wala kadaga, asabea miuka saba uleza wa government Jackson Kafuzi, okwanguize nte katekezo kulaba, nga koti ezikozesa enamula heye nzikirize yobu isilamo, aziteke buwao, nga buchirambi kibwa muteka, helio gira kudembe lio kusinza musema teka wa Uganda. Chino chidiride Kafuzi, okutegeza pala metaka ungeza kaise, inti echiba dechicha sibi nte kateke no, nte kateka zinezo kulaba, nga koti zino ziteke buwao, kwekumanti baba deba chagina maso, no kubawa kubibe buza kungeri koti zino jizitigenda okakarabianga mwe mirimu jazo walo wabaka waga mandichino katichi kulungu debanga lia miaka makumi ya vili minambili langabe unya ensonga lwa chidala ente kateka zino tezitandika Kafuzi okutuuka okugira bino mbaka mupala miyente wana kaseke not Saida Bumba yaso se kuteka government kuninga henyonyole chile meseze ente kateke no kuteke wa mungkola abantu wabenzi kiza yechisiramo abasoburo kubanga balu ngamizi wa koti ezitambulira kunzikiriza yawe kunsongeze njawulo wana speaker wa parliament Rebecca Litu wala kadago ya sinzide analagira Kafuzi hafundikile mangu nyoho mwini mgu gwaliko hogo kwevu za kunsongeno olokoti zino zisoburo kutandiko kukula wana mugwanga. Ate ya ministry y'ebyensimbi egenda kuteekawo akawunti oba ensawo ey'enjawulo eyeyawulidde okunaateekebwanga ensimbi ez'okuliirira abantu ku ttaka lyabwe ssaako n'okuvujjirira ensonga endala zonna ezikwata ku by'ettaka. Kino kidiridde akakiiko ka Paalamenti akateekebwawo okulondoola enteekateeka z'okuliirira abantu ku ttaka lyabwe akakulira omubaka mu Paalamenti owakabira Maido Veronica Eragu okukunya akulira ebyembalirira mu ministry y'ebyensimbi Kenneth Mugambo olunaku lw'eggulo ku nsonga. Ngalwacha kachiko kano, ya teka funanga akaunti ya ulide teke buwake nsimbi hezo kulira abantu kutakali yawe. Kachiko kano kagama ntitechisani de ensaweno kula kunsonga zibi taka hukubanga ili wa mune ensawo hendala mu ministry yibi taka. Kubanga chino chifuro mune mugu kulondo ula hensimbi zibi tako muzi wenyo helibu ofisa wakulo mune mugu no mu ministry no. Wano Kenneth Mugambi uyasenzile na kanya na kachiko kano kuchoku teka wensawo ya ulide humuna teke buwanga hensimbi hizino okuvira ddala ku mwaka ogw'ensimbi ogujja. Mu mawulire amalala ekitongole ekibudaabuda abantu abasumbuyibwa endwadde ez'obwongo ki Mental Health Uganda kyennyamivu olw'omuwendo gw'abantu abasumbuyibwa ekirwadde kino okweyongera buli lukya kye bagamba nti kivudde ku ttamiiro erisukkiridde ssaako n'okukozesa ebiragalalagala. Derek Kiza ssenkulu w'ekitongole kino agamba nti okunoonyereza kwe baakola mu biseera by'omuggalo ku malwaliro 18 agali ku ddaala Regional Referral Hospital kwalaga nti buli ku buli bantu 10 abalina ekizibu ky'obwongo 9 kubo ensonga ezabaviirako okufuna ekizibu kino zeekuusa ku kuganga irasa kuno ekikozesa ebiragalalagala. Onagamba nti abasinga ku bano abaakozesa nnyo omwenge enjaga ssaako n'ebiragalalagala ebirala n'agamba nti n'obwavu obufumbekedde mu bantu nga kw'otadde n'akawuka ka mukenenya akabasensera nebyo bikoze kinene nnyo okuviirako abantu okusumbibwa ennyo ekizibu kino eky'obwongo. Edachika zikunukirizo kuhiri umukaga hezi kongo seku sawetaro hezi ncha ya liro. Wabade muuliza murunji, huwa maulire gafe, wanukuchinana munana, katuanyeze bilisanyu FM. Umorise nyonjo, umuzira nyonyi, nzemba doga kutusako.
tova ku Sanyu FM. That was the news. Novero Biotech Limited tukole dayali obutonde lijanja ba sinuses, sukali, pressure, allergy, ulcers, emisujja, endwadde z'obukaba, erisala omugejje, lijanja endwadde z'amaaso n'eddala lingi. Tuyina na project omuntu z'ayinza okukola n'afunamu ku ssente nga kukola candles, ennoni, amanda, liquid soap, shampoo, ddagala ly'amannyo, ebizigo, sabuni, anaaba n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Pentagon Step Plaza, Purpose New Tax Park, omwaliro gwa kusatu, edduuka PC436. Osotukubirako ku namba za fezi itawo ku mitimbagano.